Katonda nalaba byonna byakoze nga birungi nnyo, ne buba akawungeezi, ate ne buba enkya, olwo lwe lunaku olwomukaaga. God saw all that he had made, And it was very good, and there was evening, and there was morning, the sixth day. In the beginning God created the heavens and the earth, and God said, let there be light. and there was light. God separated the light from the darkness. God called the light day, and the darkness he called night. And there was evening, and there was morning, The first day, and God said, let there be a vault between the waters to separate water from water. God called the vault sky. And there was evening, and there was morning. The second day, Kulu bere bere Katonda yatonda egulu n'ensi. Ensi yalinjerere nga yetabudde tabudde. Ekizikiza nga kibisse ku mulu ku buziba n'omwoyo wa Katonda ng'atambulira ku mazzi. Awo Katonda Nagamba nti, wabeerewo obutangaavu, ne waba obutangaavu n'ekizikiza. Katonda obutangaavu n'abuyita emisana n'ekizikiza n'akiyita ekiro. Ne wabaawo akawungeezi ate ne buba enkya. Olwo lwe lunaku olw'olubereberye. Watyo Katonda n'akola ebbanga okwawula wansi n'amazzi agali waggulu. Katonda emmanga n'aliyita eggulu, Ne buba akawungeezi, ate ne buba enkya. olwo lwe lunaku olwokubiri. Watyo Katonda n'atonda omuntu mu kifaananyi kye, Mu kifaananyi kya Katonda mwe yamutondera. n'abatonda omusajja n'omukazi. Awo Katonda n'agamba nti, Laba mbadde buli kimere ky'ensigo ekiri ku nsi na buli muti ogw'ensigo mu kibala kyagwo munnabiryanga, bawadde na buli nsolo y'oku nsi, na buli kinyonyi eky'omu bbanga na buli ekyewalula na buli ekisa omugambi wa buli kimera, okuba emmere yaabyo. bwekityo bwe kyali. So God created mankind in his own image. In the image of God, He created them. male and female. He created them. Then God said, I give you every seed-bearing plant on the face of the whole earth, and every tree that has fruit with seed in it. They will be yours for food. And to all the beasts of the earth, and all the birds in the sky, and all the creatures that move along the ground, everything that has the breath of life in it, I give Every green plant for food. and it was so. Then God said, let the land produce vegetation Seed-bearing plants and trees. on the land that bear fruit with seed in it. The land produce vegetation Plants bearing seed according to their kinds, and trees bearing fruit with seed in it. according to their kinds. And there was evening, And there was morning, the third day. and God said, Let there be lights in the vault of the sky to separate the day from the night. Awo Katonda n'agamba nti, Wabeewo ebyuka mu bbanga ly'eggulu okwawula emisana n'egiro. Bibere ng'obubonero okwawula ng'ebiro n'ennaku n'emyaka 50 bibeere byakakugulu bireetera ensi obutangaavu. ne kiba bwe kityo. Katonda n'akola ebyaka ebinene bibiri, Ekyaka ekisinga, obunene kifuge ng'emisana, ekitono kifuge ng'ekiro, nakola n'emunyenye, enjuba efuge ng'emisana, omwezi gufuge ng'ekiro. era byawule ng'obutangaavu n'ekizikiza, Ne buba akawungeezi, ate ne buba enkya, olwo lw'olunaku olwokuna. and God said, let the water till with living creatures And let birds fly above the earth. across the vault of the sky. God blessed them and said, be fruitful and increase in number, and fill the water in the seas, And let the birds increase on the earth. And there was evening, and there was morning. the fifth day. And God said, Let the land produce living creatures. according to their kind, God made the wild animals, according to their kind, the livestock, according to their kind. and God saw that it was
akawungeezi ate ne buba enkya. kuba lunaku olwokutaano Katonda nayogera nti Ensi ereeta ebiramu ebya buli ngeri, ente n'emiwalula n'ensolo ez'omu nsiko eza buli ngeri, Katonda nalaba ng'akya ozirungi. Then God said, Let us make mankind in our image, in our likeness, so that they may rule over the fish, in the sea and the birds of sky, over the livestock, and all the wild animals. and over all the creatures that move along the ground. Awo Katonda Nagamba nti Tukola omuntu kifaananyi kyaffe bungeri yaffe afuga engege ennyanja n'omu nnyanja, n'ebing'adiro mu bbanga n'ensolo z'omuganga n'ensi yonna, era bafuga engana buli ekibobigira ku nsi kyonna. Watu Katonda natonda omuntu mu kifaananyi kye, Mu kifaananyi kya Katonda me yamutondera. n'abatonda omusajja n'omukazi. Awo Katonda Nagamba nti Laba mbawadde buli kimere ky'ensigo ekiri ku nsi, na buli muti ow'ensigo mu kibala kyagwo munaabeeranga, bawadde na buli nsolo ey'oku nsi na buli kinyonyi